Steven Mbona ne Samuel Tulia Muhola nga basamize bekawo mu zone ya Nakayiza bakwatiddwa polisi oluvalo okupera polisi Katemya ngono mukozi wa waka TV eyolubati Katemya bamusanze mukubu nga bakame bamutumye kuduka ne bamuyiriza batandikidde okumulimbalimba nga batundidde kali habo nga balina ne kampuni efunira abakozi wa waka basoba okutuka mu kyomusanvu emirimu nangamba tulina kampani tutunda eddagala simanyi oba lya abo tutunda eddagala era tunoonya abakozi oba wasomako paka P7 ofuna emitwalo 4-5 bamutegeeza nga balina okusooka okukebera byafunira emirimu oba tebalina bisiraane bamutegeeza nti agenda kufuna omulingo wa ofiisi asangeyo TV ezoluba ate empitirivu muofiisi mwogenda okukola mulimu ama TV mulimu simanyi masukulintaki ebyo biki mbona atandise okubakebera ne muno omusamize tuli amuhula nga abalagidde okwanjuliza ebibato ne babasamu obuyinja mu ngalo babalagidde okwanjuliza engalo nga akayinja kakatemya tekaliemu ne batandika okumutiisatiisa nga bagenda okumera ebinanansi olwo afuuka omusota ekintu ekimukanze oba wajje baagenda nerabidde omukyala baakamukola ne kamulemeramu n'afuuka omusota bamulagidde aleete emitwalo 25 nga tazirina kyokka ne beekyuse ne bamulagidde aleete TV ya mukama we bagimukubeko mu kifo emirundi esatu akayinja kamuveemu bategeeza nti bwatakola ekyo abeera mu buzibu nina ofuba okulanga akantu ako kakuvaamu kuba akono ko kakoze eki akono yo kavuddemu leeta TV tukubeko wetu ttiimu emirundi ebiri tugizeeko nze nedde TV y'abandi sobola gijjayo kuba siki wakati mukusubira abategeeza nti bagende bonna waka agijye bagimukondeko mu kikomera oluvanyuma agizeewo kye bakkiriza bula jjajja mbona olukutte TV n'atandika okutambula n'aleeta oyo mwenyi n'akwata TV n'atambula naye nze bannaayo ate mulagawa ko omukaomuzeeyi oli nangamba nangamba ge bagenda kubba TV y'abandi ogitwalawa bamutabukidde nti singa abeerako gwagamba yanamanyi kinamutuukako toyogera na muntu mulala yenna abudala mususa amubuuziza amazima n'aluva ku ntono mbona mukuuza akategeeza ndi TV abali tagitwala badde bagenda kugimukonako mu kifuba oluva bagimuddize musanze ng'alina ebizibu byamutuukako ng'alina ebisiraani nga yeetaaga okuyambibwa ogamba okuyamba olina okuba ng'olina ssente sente abali taziyana ng'amba kaabune kyasabirako then amalako eki akizeeyo okweta TV era abadde agizaayo lwali tugitwala agasekundi awe bakubidde enduulu ne babakwata ne batwalayo ku poliisi nzamba kulaishe yakusakidde eggulu eno ku lwabukete TV